Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo. Olunaku olwaleero waliwo omwana omuwala eyambuuzizza ku ddagala ly'asobola okunaabako. Kummwe abaana abawala abakomyewo, bali mu kukomyawo okuva e Dubai, okuva mu nsi z'Abawalabu, kuliko munnammwe omu eyansabye ku ddagala ly'asobola okunaabako, ng'agamba nti abadde mu kkomera, nti naye anaabe ku ddagala ki. Ekyamazima, mmwe abaana be bali mu kukomyawo okuva e Dubai oba okuva mu nsi z'Abawalabu, abamu mubadde muli mu makomera, abamu mubadde temuli basibe naye ng'era mulinga abali mu buwambe. Kati n'olwekyo kyetaaga munaabe ku ddagala, wadde munnammwe ono asabye eddagala ly'asobola okunaabako, naye mwenna musaanidde munaabe ku ddagala. Ate eddagala lye munaaba si zzibu, ddagala lyangu. Eddagala lye mulina okunaaba lye lino: funa ebbombo, ofune akambula, ofune omwetango, ofune ennamirembe, ofune n'akeeyeeyo ke bayita akakumirizi. Funa eddagala eryo, biri ebikolo 5, 1, 2, 3, 4, 5, biteeke mu bbaafu bulungi obiyenge, obeere ng'onaabako. Kirungi onaabe ku ddagala, mubeere nga mweggyako ebisiraani, ebintuntu ebyo bye mukomyewo nabyo oba bye muggye mu bifo ebyo gye mubadde, mubeere nga munaaba ku ddagala eryo. Teriboola, oba oli musajja oba oli mukazi, mubeere nga mulinaaba, lijja bbakolera. Funa ebbali w'odda olinaabe, tolinaabira mu kinaabiro, tonaabira ku nnyumba, tonaabira mu nnyumba, kwegamba naabira ebbali, beera ng'onaaba eddagala eryo. Osobola okunaaba ng'oyogera, osobola okugamba nti kano kambula kannyambululeko ebisiraani, kannyambululeko ebikwa, kannyambululeko ebyo byonna ebitali birungi, kannyambululeko buli kimu ekitali kirungi ekindiko. Ogambe kano keeyeeyo kanjereko ebisiraani, kanjereko ebyo byonna ebitali birungi. Njagala mbeere n'emirembe mu bulamu bwange okuva n'olwaleero, njagala mbeere n'emirembe mu bulamu bwange. Bw'otyo beera ng'onaaba ku ddagala eryo, kigenda kubeera ddala kirungi nnyo. Eddagala eryo lyangu nnyo, osobola okugenda mu butale. Abakyala abo ababeera mu butale batera kubeerayo kawungeezi abasinga, abamu babeerayo ne ku makya, kuba tebaseera ddagala lyabwe, batandikira ku 1,000. Gwe genda n'essimu yo ng'olaba ebifaananyi by'eddagala mbitaddeyo byonna bye bateereddeyo mu birabe. Tokkiriza atunda ddagala kukutegeerera, ggwe alina okwetegeerera. Ky'otunulako ky'oba omusaba ky'aba akuwa. Mugambe mpa ebbombo, olirabe nga lyeryo, mugambe mpa akambula, ako k'olaba kennyini k'olina okusaba, bakakuwa akambula. Omugambe mpa omwetango, agukuwe nga bw'ogulaba gw'olina okufuna. Omugambe mpa nnamirembe, nnamirembe gw'alina okkuwa oyo aliko akamuli akakkala y'ajja okuba omulungi. Omugambe mpa akeeyeeyo akatono ke bayita akakumirizi, ako bwe katyo k'aba akuwa. Kigenda kukubeera ddala kirungi nnyo. Onaabe eddagala ettuufu eryo, mu butale libaayo, nze ndirabayo nnyo, abakyala abo balitunda. Singa olifuna nga likyali bbisi liba ddungi, liba terinnaba kwonooneka. Ggwe omwana omuwala eyansabye ku ddagala, eddagala lyeryo, lijja kukuggyako ebyo ebitali birungi by'okomyewo nabyo. Kwegamba otandike obulamu ng'onaabye ku ddagala eryo. Era eddagala eryo avudde mu kkomera ly'anaaba, ne bw'aba ng'abadde mu kkomera lya wano e Uganda, eryo eddagala ly'anaaba. Kati naawe abadde ebweru ng'oli mu kkomera oba ng'obadde mu buwambe, naaba eddagala eryo likuggyeko ebintuntu ebyo ebitali birungi, ebisiraani, lijja kuba likolera bulungi nnyo. Kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kuba nyongera okunnyonnyola. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mubeere bulungi, mweraba.